Omusumba Alozi yasibujingo muina masa ongate aha kasa kumbere neriwo akatambiwe kali masa o Jennifer Fulufiga naye muina nga atabuse bubi nnyo takomye oko natabukira ne government banake akatambi nako ogenda kubanga okafuna masa wateze nsonga za zali tebinna bakugwa masa awo waliwo mwana muwala ate eye mulugunya ku mugenzi jaja ichuli mugamba mtya wansibye mtya bantu bange kansubire muli bulungi ba mikwano ngenkola ya fe mbasaba video no mujimpere like era ne saba gowe na atanaba kusubscribinga wano kusuvia news extra nti mukwano subscribinga ero nyigane mu notification bell limesubanga byona biemba nti kayo wano kusuvia news extra nanyongera kusabira mu mwina abalwadde abakose kosefu tisaba kisa cha mukama ate kibatuge ko ba mikwano bf soma habo research clinic banono nga bajanja bisaddaga ali abutonde era nga bajanja bobulwadde bonna so munange be yune obakubire ko ku namba za buze simu wezi lyao ate wefunire ebisingawo era nga bakola ne rivali munsi yonna gyobeera olimu munange sigenda kulwisa tumanyi bulungi nnyo amawulire agaliko sawa zino munange Pasta Bujingo kwe kudduka Susan Makula n'amuleka mu nyumba badia era katambinka ina masawo nga ya agamba ekyamudusa yalaba kugamba obwongo bwe n'obwongo bwa Susan Makula mbonga tebukwatagana ne banange Pasta wa Fomuloji buno obudde olaba mbu obwongo buno bwa Susan Makula tebukwatagana wabula yo musumbazi yasi Bujingo banaye guno omwaka tuvuze sipidi eno nkovu ate eno mukwano gwa fudde enaonya amasasi banange iyo njogere kindike kikata ata yuna sude Susan Makula mu nyumba eri bwagugwa banange no bakusula ko mukayumba akatuno buzigo bibiri buzigo buzatu naye mama eri mansion yonna banake Susan Makula woli munange funa yo oba tuyite oba anya waba kukwata kwata kuba bio embera joli munji wasawa zino sinyangu na kama ate ne bagenda bakuba ko muzigo gwo mukazi gamba muli mu omuntu gola banga tolina na woyinza mwegala mwegala geranyiza naye bongo mwe mwe akiriza jenda gajaraga terichi nduchibinga kubana mukazi nga musiko omuguwa mumaliriza mwetuze obanga omwafudde kubanga omuguwa guno guba mbulagu odda kukono yadda kudio tewabawo success choto naba kutegera naye ngoli n'omwagalwa wonga ddala omwagala Oli kitegerereyo kikirize mugende maso. Bienali nengera. Embera yo bwekyo weri munange ahakasiza nti ye walaba obwongo tebukwatagana takwesibaako jukira emisana yavuddeyo n'agamba mbu ye amanyi okufiisa abantu abalamu kasita akusika n'akusika nga tojja munga ye akuziikira munange kugamba yo musumbalozi yasibujingo uwanja ulomuko badia ninga lwaki oleka omugolo nosuzani makula ate nga batugamba alina n'olubuto n'omuleka mu nyumba manyi omukazi olw'olubuto wabeera ayagala omusajja banange munveeko zinenga katweyongere ate ni aliani sikini munange amawulire gasooka ne gajja mu lukuubo obone nga malida sigenda byatula nina okusooka ate ne mmala okumanya ekituufu ekya Aliani Sikini wa ne Championi Gudo munanga amazima gamaze ne gavaayo Aliani Sikini omwana w'omwana yamuzadde kawempe yaddayo dda eri mu ghetto munange Championi Gudo agamye nti nno olunaku lwakya lumu Aliani Sikini ng'amaze okukyusa kkala o ng'asinga ne Nawolof banange tuli ku kiwano munange agamba beebaka bulungi nnyo newe obudokerera ku makya nga Aliani Sikini nga ne wamubuuza amubongeko bazanye ngoli yafuse de chintu ekitategeereka kyokka wano kya Aliani Sikini yalemesa emusikati simunango kutwala ono omwana ku ssomero bamuweerera asomere bwere kale banange kikyenya Aliani Sikini kiki kyotukoze era nga bo munange bafaani be abamu batandise dde okusala eddiiro kubanga bagambye omwana yamukozesa kyokka teyakoma okwe n'ennyumba ya maama we teyagizimba ssente yazirya buli kale we tuli musaidi atezeyo Fulufiga muyina maaso wano nga yayambalidde famire y'omugezi Ivan Simanga agambye mwesonyiwa omukyala zali banange irwaki mbyogera nyongate akatambi ngaina maso wana banange katukalabe yagabe banange bantu mwenga mwina kamanyiro mwali ruda banange zali ngakuza abana omukazi atobe nabana obyanna mwalu nabirabire eso chokate ngaina omulenzi omutoshaki mulekerawo kumanyira abantu nokuvola vola abantu manchi batanna mwanda kusigala nje emyaka nga stani zembitu bya musajjo ngabi chali nawo nyini bana afata batute ku deni e emyaka je kungude jigena mu 10 Ovayo kadoka ambo tuwa labana kudeni. Egwe angani. Na wakanyini wetaka kola kudeni. Zemba za somu anga. Mwaru wanyisa zali okuvanga omusajja yakakutuka. Okumaya basajja ma mulibabiba nange. Mulibabii. Echibichi gwa na walaba nange. Zali wakore nsobine nenyo kwe sembeleza. Sina banga kwa familia yo. Nge ina wa debifani ina wana wa somu anga. Boba somu anga teyanache ya kukole yango. Gama tuwa lomu manyo kufomo. Edru zedi mwako langa na hii. Wacho libulasi. Kwa za kuzizaba rewalele. Kwa na mwandu wakume bintu ya mfuwe buwato paka.
nayo kirasi gwaita malaya gwe omanyaba nababa genza bali kumakuba babona abonanga tubashitaye bali bagagga ngolina gante bebizimbe byali byafe ngaba abasika bafuka kizibu toyina byongama katino tugana kubanja masati gasemwanga buli muzadde akolera abana besemanga takoleyanga ku family ngato twa mla kone family yo ngaji wana nyosemanga singa ali nungi jali te wali muntu alina minembe abana babafuba bungeta abana bafuba ali kunsiku nanga bashitaye baba akolera nayinga abasika Never Mura Muna and Yanda, but deserving to the body of a Senaga Munanga, Banaba Mugana, Fetuko Nabuano, someone to Rabi Danga. Babi, Abanaman to Badikun Sabunda, Nabunda, Nabunda, Bungeta, Raban, Tuba Sika, Raban to Furava, Chicatom, Buria, Chicato, and Chicamala, Magombe, with Demi, Zarin Jagalo, Sivello, a call and several questions based on Gadamatu. Siva low, which into Chiba Jacob between the Biabanabu, Bakuabaganda, Baba Futuana, and Makuta, and Chidako, Chifundiko, Chiria. Bwati ate omchala Jennifer Fulufiga bwagumiza zali amugami neda bino byonne biliwo tebikutawanyira tebikujja kumulama kubanga singa bali balina obuvunaanyizibwa nti baagala abaana bali badde batandikirawo omugezi Ivan Ssemwanga ngaate omukama yakamujjambula mu bwensi Ge magezi ate omchala Jennifer Fulufiga gawadde zali munnange eri akubaana be kale bwenkongerayo ne Good Life munnange omuyimbi Rudubo y'omu kubagenda okujja oh my god y'omu kubagenda okujja ku Memories of Good Life yamaze dotusubiza wali wona temuyina kye muntu gamba jukira bana abantu bali ba mukwano nyongo omugezi moze radio akyali wonenga temuyirabira wali ko hotel afrikana banange muje na kuzo mwezi nga munana ogo kubira ate tusobola okujukira omuyimbi Ordinary bajitadde ku mitwaro esatu joka ate VIP ne bajiteka ku mitwaro etaano joka kota dine table ne bajiteka ku bukadobu ku bukadde busatu boka so munange jangu wetu jukire omulkwano gonga gutamiza ebanange enjogere buyimba shinde ke chikuba cho ino manya obuyimba bwa Good Life na bwali bunyumira ddala kale bwetwe yongera yo bangambe bye unyisa tibigwa munsi kubanga kino cho chengendo okogira ko che unyisa buli omunga naye kenyine nyine chichane wunyisa munange mwana muwalona video yenga yene yemulugunya ku page y'omugezi ichu yagamye eno page eri active era kuli chonne chiba kigenda maso ogende kwe kanganti eno page ebira akitaddeyo dakali ne yebuza yenga ye ani aina page y'omugenzi oyagamba yafunye munenge nyero okwebuza njo bate yafa nenga bambi omugenzi yafa ngena kubambi batusa ku wano masa ati namwe musoro okwirabira ko banange era tumwirabira BF Suma Herbal Research Clinic banono nabagama abajanja bisaddagali tonde enanga bajjanja bendwadde zonna gwe zomanyi eziri ku nsiku nate munaye nga bakola ne deliveries mu nsi yonna gyobeera oli musomu naye tuddeyo n'olu muliwa abaana bannaokumwaggwamu amaanyi temulina wo demonstration wadde abaana bannaoku muliwa nammwe ne mubulwayo ne ka demonstration wadde just ka demonstration ne ku kibiina abaana baatidde wetwogerera essaawa zino zennyini bammemba ba Nuupu bali bati tewali wadde demonstration mu Kampala nobody tewali ono ye mufugu ensoso okulaba akawunti ye etambula okusinga ey'abalamu abali kuno maswale akawunti ye eri active ate teriamu postingira yo yeye postingira buli kimu ate video ne zitambula buli kigenda masa akitegeera buchanga fakati guwezo mwaka gumumu buli kigenda masa akitegeera buli kinatuuka waba yakitegedde dda taba yakitadde dda ku account ye eri active etambula okusinga yabalamu mu abatannafa awentiride wentiride ichulyono Ekitufu yafa oba akyali mulamu. I'm confused. Munansonyiwa okomyawo ebyayita. Naye, akawunti yengenze eyo niyinda bangi itambula. Buli kigenda maaso kibeerayo ku akawunti eno kigenderedde ebbanga. Ngenzo kyogerako. Nga ndaba kinsuseeko ebyabaddewo ejjo byonna already biri posted ku akawunti ye. Byatambudde okusinga ebyaffe abalamu. Akawunti ye active. Temuli muntu agipostinga okujjako ichuli yennyini yalimu yagipostinga. Yafadda omwaka gumu emabega. Hey, maswali.
Jennifer Furufiga Nakangubi mwina masa wati na yenga atabukidde bulala nnyo government munaga jigambye nti no musajja tamale mirundi abakoledde nnyo ne naye kya mwewunyisize la kya mazeke mbiri ku mutwe olw'okubanga tisibe basasudde biru yeddwali la katabi kayina masawo ngina kubanga ate nkabateera keraze munzikirize ba mikwano mbasimulire wano omukama abantu abanjo musatukira kubafuba abantu mufuno buzindalo nze wange temuzunganga tubaletize nyacha njogera nange Wati mwagala bafoko singa mirundi yakoru ku yakandi wakandi wadda mirundi bumuteke kupero yo mwezo wa milioni abili abili ndabange sasa tu watu uleke wakanywe mata mumuwayo ngakaumbiye dabulo bagule nyumba mwana afira noma nyi mirundi wasula olokuwa begumya bambyo abana bene batayogera nakuje baita na yongo yo musaje abakolera bajyo kuvuma onne mwana avuma atake na nyiranchi majake na kuvuma na ye mirundi yakola walwache njogede chicha mirundi yakola atisa wewe ya kasimu ba milioni mime nga muzi wawa imbi hapata na chidi wawe konde nga muzi wawa opposition wana ye ita omurodi mumu wame metoka na kumpia mirundi mwamu ilikona namba poleti za arwedi nebu wafa kati jemusoko tuwala baiso wawo jimule kere ye neze namba za arwedi temusa wola muze ya age wamu motoka iye ba mwa ya namba miufu mirundi nebu wako tukaka tejiwa soko kononona abo omusajja wali abantu abafuna sente wala bakaba parliament abawo mulafuna sente mwachi omusajja yabakolera from the wanu temumuteka ko wachi pelolo ya milioni ya 22 buli mwezi ba 10 kwazo muzirina echi bayito buyinza mumaina osobola kuvanga mumuteke kaka sente muzayi mirundi buli mwezi afuna milioni 10 zimu malo ba 15 tacha yagala bingi mumoyo na kasente wano oba agulira kayumbo oba akola biche oba agulira bana ro bakola acha oba akola chi naye mu mwaka sente mutima gwe gukadiwe nga nga akala gamata mukwata nya abantu ababa okola ne mumba futi anga futi anga mama laba tosaje mutu use ne muwanuza abalala sente abo position ni baziria abataba kolera nza kitu kyo kinumye mutu wano moyinzo kuli omwana nga nze nalaba ko gravity nga bamuwadde ebitaano ebitaano babikula butu na babikuba muli tu kashai jawo na afde agamba na unga tawumbuza abuza nawe nenga fata kwatanga na ku 10 tamanyi wa kitunula nze sikoda ko na 10 si kimanyi mutu yakwe kuma na omwe government NRM oye muru baba kwa milioni 5 mwa 5 Jennifer Museveni ya jimpa hey, njogera ku kibina oli yampanga muntu njogera ku kibina kyo tukola kituyira nze musawo na maganda Silvia eranga ndi musawo omutendeke atera na akula ne kitongole kibaita Bright Future Superior Unique Manufacturers of Ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis alina ebirwadde ebimu mutawaanyi bya joints omugongo afunye accident banane byose byenjawulo kadi okitegeeza omutima fascicula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira n'egyavudde omusi yeerabirayo alina luzimias memory loss olina omwana atakola bulungi mu kilaasi banange omuyiza akyankalana eddagala likola bulungi ku baani kinamukatika kano tubayita prostate relax kana akaddagala kayamba abaami okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kusangalala kufekamu tagenda kutamukulowooza ku ebyo ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso zino kukyawo bannange tuna expoaman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna pulimatide deturation bwaba tuse musawo amala mangu kano kandida oba inharmful bacterias